I will always be Karaso, Nasabulasa. But you guys need hit songs. And hit songs about the Bible Zibula. We baga no kunimira. Ate bago ataka stabak banga baliko mubezi favor. No beda ko jito so yaba ne bako galida. Ogenda kufenja robola mu. Kati bigi aito chasobola kuddamu kola wantu oni. King Michael chasobola kuddamu kola wantu ona. Lwati Bobby Wine government ebukubi obuchupa obuli invisible. What a statement. Yeah. Bobby Wine government ebukubi obuchupa obuli invisible. Mwe mutalaba. Na hibu no obuchupa bonna bakubye Bobby Wine mu bibajja bakuba obuli visible bwe tulaba. Era mwe mujja okusasula. History mumulabi. Nze nakutuna okutulya nga weefuddawa yebaseba saawo mbola zaana okuta kati ne statement ze nyini ze yakola ziraga nti that was fucked up. Kati kamuliko kile kyoli muntu wa people power yakuba nemba boni nga big eye. Mustage managing obuchupa obone birimu okunyumirwa. Omwana wa people power wo muntu enajja kulaba bakuba obuchupa nga tabakubye obuchupa go wabalese big eye. Quote me right. Omuvubuka agenda kulowooza binyuma. Wagenda kubeera bako kuba echupa ya bia ngerimu no ulindako bagenda kukuba echupa ya bero ng'ekyalimu n'omwenge omanyi bino bintu kunyumirwa muleeta abantu ne batandika okusiga ekifaananyi ekibimba wagizi ba people power kuba mwagala okuyita amagye w'omukulembeze statement zonna ziwulira ku stage wulira statements ezakola ku stage ndi munauganda munnange ndi munauganda munnammwe ndi waddembo wagira ayina statements zeyakola nga bamujja ku stage baziwulire mu buvidiyo statement ezo ziyita amagya tugende mpola statement ezo ziyita amagye w'omukulembeze ndi mukunda nange ndi munauganda munnammwe nze wadde mudde mulabe vidiyo eyo nga bamujja ku stage statement zeyakola zali ziyita ssente wa mukulembeze nze ndi musajja mugezi nagamba kale bakubi obucupa weefukamiza nekyo kyoyogeranga okutakazina statement zeyayisaamu zimugaggawazambu ziyita amagya era ensonga kiba bumukubire kati bakubi akacupa okuva ku stupid omusite nodduka paka mu ddwaliro ly'entebe waki odduka ku ddwaliro ly'entebe linanya state house awo nawe wavate waliwo ddwaliro nkuwooninga big eye eno trade gye mwatandika ey'okubeera nga mweteekateeka obucupa nti babakubi tutandise okugimanyira which is okay era n'ekirungi nti tewakyaliwo na muntu ali awo munaagalabanga amawulire naye this is a warning my brother ekintu bw'okinyumisa muyinza okuvaamu ekikyamu ogenda lumu ku stage managinga abavubuka abakuba obucupa kwanza sibalina bucupa obwo gye buyita era nga tandise kubuza abantu babivulu twetaaga tugenda tunoonya sales abantu batunza ssente meka abwe obyokunywa batunza amazzi genkana kigero ki obucupa obwo obuvaawa because is etandika okubeera police if I was the head of police we big guy singa oli mukomera that is inciting violence nga gwojeeretedde nsooka ne nnoonya abantu abakoze ku byokunywa ne mbabuza si mumpe ku bintu mumpe omuwendo gw'ebyokunywa sente zo mujje mu biwendo by'ebyokunywa amazzi mwatunze kigero ki nesooka noonya obucupa obwo gye bwavudde waliwo batono nnyo nno kamulekole kino ekintu kivulu nnyo Uganda abantu abasinga beekonokera mwenge kizibu nnyo okugenda mu Uganda eyo n'osanga nga abantu abasinga banywa amazzi obucupa bw'amazzi ye lwaki obucupa bw'amazzi temulimu muntu ayinza kukwata kambabuuzi omuntu yenna ayagala okukuba omuntu akacupa era akasukamuko amazzi n'okasuka akacupa k'amazzi boobeera n'obuvumu obukasuka ecupa y'amazzi ate olwo ecupa y'omwenge nekusigala mu ngalo okasuka onti akacupa k'amazzi ecupa y'omwenge nekusigala yo mu ngalo ecupa y'omwenge ekusigala etya mu ngalo naye nze mbawooninga abavubuka mwe ba big eye and quote me right nze bampita peng nabagamba ira kusigala wanu soja wanu amekuyita bikulo pake mulimpo obutwa mutasena propaganda mokwata video bangu tono obukadde mutanso butambuza tambuza ebekiyungwe mujja kumaze nabalemwa nze nabalemwa era mbadde wemeka 10 nga nze kalibe era nabalemwa njakutendeka amajire nagamajye gatasale nayirize njakusigala ndikaliba big eye nkulabula waliwo muvubuka agenda okukuba ecupa ya bia ngalama nti binyuma so wati mbera ne chupa ya bia nga ndi wano nyimide nengo buchupa bumpitako atenga go abupangisiza waliwo agenda kukubira ddala echupa erisali fotole tebajja kuwa sente muza mayi kubya mukoze tebajja kuwa sente tebagenda kuwa sente kati balamu bogamba nti King Michael naye ogamba nti balamu abalemesezaayo of course mwe muli bagana temwasoma osoma wa King Michael fuzo kufuna sente z'obwerere bano babalamu ba businessmen nange manyi mulimu abantu b'ebikono modde ya ne makubira simu ne tuseka ne tuwa nomulaba ngera gasiya addaawo n'ateekayo olukokola basobola okuddaawo waliwo omuntu gw'osobola okulaba abantu asobola okulemesa sente yesimu ebiri olw'ensonga mwe temwagala kukola lwabeera akabondo k'abantu abatagala kukola wajja kubeera weera abalemesa you understand kati ngeze ku Bebe Cool Bobby Wine asinkanye omusajja gwe bayita Bojo Bantam Bebe Cool ne Bobby Wine
kino tekigenda kubeera nya political olina kwogera ku ngeri gye ndowoozamu ebintu byange. This is why manza buli statement gye nkola ku video tambuza video eno nyiganyiza emirundi 5 shares kuba nze kati nasigalawo bwomu wano nyigasha shares emirundi 5 nze ngende mu maaso nava ne nkola video wano manyiza ebyange nze njogera mpola nze njogera mpola siddawo kutiisatiisa abantu nze buli kyenjogera njogera kituukirira nze sikola video nendisa muntu nti gwe nze buli kyenjogera kituukirira nava ne nkola video ne mbagamba bannaye kintu kizibu nnyo aliwo omuntu gw'osobola okwepangako naye ng'omuntu akunyiiza bunyiiza never underestimate omuntu gw'osinga emyaka oba gwayingira mu kisaawe ky'okuyimba but when it comes to scoring yasooka mwangamba penge muyina bintu byammwe ne Bebe Cool ne mbagamba mwembabuulira waliwo ekintu ekimu kye mutamanyi ekigenda okuguka mugundi omusajja Bebe Cool agenda kwewa obutwa mu myaka egijja ate Bebe Cool taba kubaako ka support ka Museveni singa Bebe Cool alinga katamba siti mulwadde wa sirimu naye yandibadde yasanguka mu kkodda kuba Baby Wine kati position gyalimu ereetera omulabe w'okubeera saa zino nga singa yeewadde obutwa ngenda kukubulira kakityo musajja navaawo ne mbagamba nti nze Bebe Cool gwe mumanyi na ku interviews azaakola statement emu muntu gwasinga okwaidolizinga mu bulamu buno bali bamuyitanga Buju Banton. That me tell you peeps. Omusajja gwe bayita Bobi Wine uyasooka okukolanga bikolabo ne Mr. G ze manyi omusajja yasinga okuteekanga y'ekikono nga tasulira bannamawulire okulaba ng'ennyimba za Bobi Wine tebazizanya ne Mr. G yalinga Bebe Cool nkubuulira no malice olwo Bebe Cool atandise okufunamu akasuwala kali nti omanyi Bobi Wine ono yagenda okuyingira Jamaica eyo tetwali yamusuubira ntagenda yingira Jamaica nze mbadde mukwano gw'oli kyalinga naye mmala okuva project za Mr. G basindi baali bonna musajja teyeebakanga ku tulo ng'akiremu nga kyakusaaga ng'alimu n'okuzoloweza nno ddala tekijja kukola Bobi Wine alina kyali wabita Stampede ali promoter aliyo Jamaica gwe yeekwatako amugulidde enzigi ze Jamaica eyo and that was when he was just an artist. I saw a friend trying to fumble with life. Ageza ko kuchikolize by equalizing. Alese bilevuka bifisa ne remember ya biara DX by equalizing. Akwati mukama tali afane. Era buliwako le chiri wa chiri afubekte se chigana. Era yakubo obuyimba bene sema about bend over buli ya bozanya music zo gamuzanya matali. It is rubbish. Era yabwewuliriza buli kusimu ye. Obulamu bwagenda mu maaso. Zemba bulira. Obulamu bwagendera ddala mu maaso. Omusajja nava mu by'obukuyimba nasigenda nafuuka politician. Mukaseera akenda gena okulaba nga waliwo Buju Banton okubanga bagenda kumuta. Bobi Wine Bebe Cool nasooka akola post. Banyi Bebe Cool yasinga kwagala musajja gwe bayita Buju Banton oyo. Kuba yali yatuwonekako kufifinga abannayuganda nti ajja kusala ticket agende Jamaica alabe Buju Banton nga bamutadde lwakuba birimu visa birimu process ebintu ng'ebyo kandi omukwano gwa mukulembeze n'ebintu ebimu byali yabiremisibwa munansonyi ofune ku lwendo lwotuzi. Kati nyakusindika message eno wa musajja gwe bayita Bebe Cool. It's not a political message. It's just a message ya bulijjo. Sigenda kubyanga ndibako kyengamba nti oba ya bulijjo. Muganda wange nakuwoninga ko kolumu ne nkugamba nti ya brother. Ebiseera biribu we mutini yakuleteranga sente n'ozigoba n'ogamba mbwezo muzitwalire Bobi Wine. That was the greatest mistake you've ever made for your career. Abasajja we baviranga eri basamuna nga bakuletedde bakubira obulango n'obazoleya n'obagamba nti ezo sente sizikolera nga mugende ekamwocha ngoba one address egende ekamwocha. That was your greatest mistake in your career. Why wayigiriza Bobi Wine okubeera omusajja omukozi ennyo. Wayigiriza omusajja gwali atosinga ebiseera ebyo tugambe kale okuyimba. Wamuyigiriza okugondera abantu n'okuba omusajja omukozi ennyo. And this is why Bobi Wine today has become an indelible artist. Atalivaawo bulamu bonna. Ate nze nkimanyi bulungi nnyo nti ebintu ebimu Bobi Wine ono psychological abikozesa kukulumya. Nti gwe kyeweegomba asobola kino gw'obunozi gwe ng'olina kikulerera bukolezi nakikonako bukonyi bwe pa. So Bobi Wine, I mean Bebe Cool and the whole of fraternity n'abantu abakulu abakugoberera abo njala kukuwoningamu ekyo kimu nti waliwo ekintu ky'otaalaba. Bobi Wine's political career emutadde mu kifo kyotasobola kuddamu kuzinnyawo nakigiradde kuwunyirizaawo. Ng'omalaya waliwo nga wookwana omukazi n'akugamba nze ne weefuse sisobola kukulagawo. There are some traces and path Bobi Wine gy'ayinza okukwata nga tosobola nakuddamu kukwata lugendo olwo okuggyako ng'etugenza mu planet ndala oba ng'ensi eweddewo ogenda kuddamu statement eno. Bitibwa penge. Sigenda kuvuma muntu yenna ngenda kukubuulirira.
waliwo ekkubo Bobi Wine lyagenda okuddamu okukwata nga tosobola kuddamu kulikwatako mu bulamu bwo. Nze Rasta today am humbled. Gano bagayita mafuta ga Mwojo Omutuukirivu aganjiwako kuba man. Saidi yo yalinga nafu nnyo. Nze kakimanyi nti saidi yayimidde olwa Malis. Nze kakimanyi nti Bebe Cool ozimbe kaliyo na Malis. Gwe musajja akola Malis. Era nze kakimanyi. Ndoza n'aba producer abamu oba presenter abamu abakasuku nti you're the main reason lwaki abayimbi abamu music wabitazanya ku radio. Nze kachi mze manyo omutima gwoyinza okuinvestinga mu music career n'oba toyagala muntu solo mussa wansi n'afiirwa ddala obulamu bwe. Nze kachi man. You understand? Naye kati Buju Banton yoyo manya akulumya omutwe. Bobi Wine njagala soke Bebe Cool njagala kubuzayo ekibuuzo kimu. This needs Google search. Soko gende ombeyo oluyimba Buju Banton lwakoze na mu Jamaica munne ever since bamuta. Kubanze biro byanyi bikusinga ko ndi form desiba ku internet. Popcorn yasabye oluyimba ne Buju balumumye. Bini managa oluyimba ne Buju terunalabika. Bonte himself the general anoja oluyimba terunalabika. Mpayo oluyimba ever since the greatest Buju Banton bam release nze. Lwakoze no mu Jamaica munne waka. Mpayo nyimba 3 na muyimbe ki. Our very own Rasta Kyagulanyi, our very own Kyagulanyi, a boy from Gomba Rasta. Gwaitanga DJ. Amenye rekodi eyo. Ayimbe ne idol. Sang in a process no. Ras. Mpayo mu Jamaica omwayi n'oluyimba ever since Buju bamuta. Okuva yakola concert ye ne album zikumenyera 3 zeyakafulumya mpamu collaboration eri awo nti yamanyi nnyo efulumya nnyo Jamaica nga yimba n'omuntu omulala yenna. Zere zaalina nze nzimanyi. Neze nkugambi si ye muntu agwikikako. It takes hard work. Bobanga byokola biri right ya Rasta mukama akugulira we kubu. A simple man from Magere. A simple man. Yeah, Buju Banton lokoze soundtrack ya Bad Boys. Tachimanyi aido wa mumanyi. Fena tumanyi obuzito bwa aido wa musajja oyo. A simple man from Magere. Era bukolabo bwalina butono nnyo bwaba Mavado. Ate Mavado these are young kids. Era bazala banga bakwatidde industry tagwikikako. Naye nkugamba Rasta. Genda ombuuze. Musajja kiwano. Na ude David aliagera twala sende bayayi bene Buju bamushitopingirawo. Genda Rasta sokonga ambe cyane yakikoze. Kati Rasta kati kicho cyayagera Bobi Wine. Mukali yakozisa akomazi. Muganda wange reka akozese. Kakuzese mu Rasta. Kati Buju Banton mumasoka Buju Banton yayimena muyimbi. Akimanyi yayimena mukulembeze. Beba makofinga zoima makasinga byawe bewa wembe yasomanga kawa babera nge Jamaica. Kino kirala nnyo kikwafu. Look at this man. Famu gabozi Rasta go kubera weva kati Rasta katika kuleka kitu kimu. Noza mbasajja baka ukana omusajja ona the only happiest man. Mumbuze lwaki kuba manyi saidi ye Nafu nnyo kati agenda kukwata ekifaananyi kati mumulinda kagenda kuddamu akoleyo kasyokamu. Bakuina Bobi Rasta embo kuba esimanyi MC Ibula. Uzi MC Ibula. Bobi Wine yabadde eri omusajja akola on stage Williams. Yalondodde Bobi Wine paka kumusanga ku street. Williams wakabye Jamaica akola on stage n'amukola ko syogo oli wano ombulya bula badde esimanyi ne Ibula simanyi atako nga simanyi Ibula mukasa. This kind of fokale no tule uwone bula kwita ba Ibula mukasa. Kino ekintu kikwafu nnyo muzeeyi. Kino ekintu kirala. Era togeza ne weerijja. Ekyo kyo kikuwulya. Kaliya yaggwawo dda. Zina bone ngamba abasajja no Bobi Kaliya Bebe Cool yasaana oddo. Ne bagamba nti nimba. Ate nze era mmanyi bulungi gye ne mukwano w'ensiiba amatawanya bakama b'ensiiba amasabasiriza mmanyi ndi munene nsijja mu kijjanya. Kuba nze simbagamba bivaawo bituukirira. Bamuziise yawedo. Kiki kyabanja Bobi Wine. Mukali akukubya akusinze. Mbayo kolabo ya Bebe Cool gyakoze. Naye sajja kyayimba nakyo Nigeria kikolabo kiri awo kidwasi. Aina kolabo eno ogusajja ogu Nigeria guli awo. Kolabo kidwasi. Tabuli kivaamu. Ali mukenega mugobida kolabo za Bebe Cool zazakola n'abasajja bana abavudde ebweru. Obo nika mbabuuzi. Mwesibe ku bigundi bya Mandela.
ndi musibayi gundi ayimba ne Mandela kamandira kali just kagudi kadiru kajja buzinga ka MTN katadde wenda aba wanti ne bagenda musajja waza alina musajja gwata mana ali awateeka amazimu mu nviri bamutasimanyi kizo lubega wabo simanyi basajja bave ulana nsibe bakukuli ne basonga ngazi kateya mbazigere zimba because by then ile bali gundi ba MTN kitindu kyajja buzibu bagayi Mandela amanyi bebe kulunga mumanyirawo ngera wa mumanyi wakubaganya obufananyi naye kubya akafananyi awo musimanyi tewaliwo vokuli muye musajja ali ajizimbide kumala temuddamu ne mutya temuddamu ne mutira ddala tibamukuba ne Mandela buli ayimba ne Mandela afuna ekifaananyi ku birthday kino kyajja muzika ddiru ka MTN eva South Africa era gye batandika okulandalanda ebintu byabwe ne bajja ne bamukunagenda tewaliwo kyamaanyi kiri awo kyemuyiza kutyamu nti Meti Mandela vakubino nga buju bato ni watu mati mubete no mfurize wa East Africa wakati Bobi Wine wafuge gwanga kwa president wa East Africa yonna buju bato ndatumiza president wa East Africa bayimbe alesi wazo ku mumiti yako oba ku muntu ne yatumbe kibina cha campaign akituma gagamero nga bukimu ako poli gwe bata deta mu meeting akamu kamnyambuso ba mu magazine akamukulembezi wa president bakwevizo gendo mu meeting tewali chama nchamiza ku chaji Mandela kali kajabu zikadiri labuli yaiba kwa yo gundi afune fine Mandela kajoiza kungamba ki tali na lukwate na Mandela ina badamo baju bisao bagenda kudamo okuyimba tabani amumanyi teri na amumanyi zetemugezale badamye babalimba teri amumanyi kalo baddo kibaiti ndo bigitiru asinga Bobi Wine bebe kulu obunene bigitiru asinga Bobi Wine bebe kulu obunene uli yakubye simanyi party after party ulimba ndalude bene India bebe kulu limba kirwa ino lwasoboka love yevi teru sobokanga lucha ali kuchidieri rwabira Big Turiru is bigger than the Bebe Kulu. Mukene mulonye mukole ku research. Mule ku kitumbu wangu otambuza video. Na Bobi Wine yaso bien. Cheya sweta kan 15 lero. Mozo jibaja teriamu mani Big Turiru ya mbabulira. Party after party. Zoita international recognition ya genze wala. Goba donje banye Museveni yakwate emitwale nana ajiwa Bebe Kulu agenda agula awadi bagene katacha onako sare ekigoli nabaje mumma. Bamubba. Basu wase mkutu nagenda mukuba bamukuba gundi bakatacha bagenda genda sobe bamu awadi. Ogo mwaka gomwaro na kusimai kuzikobira mulonda ronda nyo musimai Bebe Kulu uyasinga okuswala uyasare skati zino nagere tata kanasa bile bigundi yero dia gubya gugulide da audi nemulemo okujjayo bamuze bamukuba abase mugomba bamubale bakatashe bamukuba bagenda tuke bagule simanya bakuba muwawa bamubasente nenga chafa agula wada sheke mukabiba kagameze nguzawa nenga chiche nnyo olwabazifunira kubwende bamaze kugulirira kali ya kuleme bakadi bibali balimba pate after pate goli olimba waya pana mlagani waya no sikero cha buju bandon ono mzisinka nadi ngusakeri atoli munafu nyo ngugambe katonda muzibu baga matake yatakiriwa nayo musajja katonda kye yakola Bobi Wine lage chanema buli kimu yakitukako Bobi Wine nabagamba nyiza nze namuna feeling agamba Bobi Wine atula awo nakola bwati nagambo sijja ko mudamu nengera kola kintu kino kimumege kubaka Bobi Wine nebuza nokwebuza eyo contract Bobi Wine mitwalo 19 ja dole ja Rebel Salute jayimbira buli mwezi buli mwaka bamuteka kugundi ayimba bali balusiano ababi meava mu Afrika wanayimba ku Rebel Salute kati noba to mutute kiwundi kyo kala mine bitu bizibu mwempuli ya Big Eye ndino bamuganya omuyimba ku Freedom City ngali wate musajja ali eri president wa fatu chikirya mu Caribbean nzinti anokuti ndira ddala n'okutya buli Bobi Wine mukola ebintu bye mugana okuyimba ngeri bamuyita Self Nervous nkwagala nnyo rasta oyo mugana bamuyita Self Nervous nkwagala nnyo ngenda kukola star Self Nervous muganda wange straight from Dubai ali awo muganda wange ngenda kukola star Self Nervous oyo Bobi Wine anyiza kali kamba sese mwayi muzemo okulya Bebe Kulu nga yimbira abana Uganda mu diaspora kwayo babu baninda tekyali muntu ayinza kulita kati waliwo promoter ayinza kulita Bebe Kulu e Bulaya bye yakubya obwavu ngenda mugamba bino ebintu Museveni musudie ne musudie musipiyo
bono mukuba bado genda ko sowa takyasobola kulinnya kanyonyi kanyonyi akalinnya bageze mu tibbi akanyonyi akalinnya bageze mu tibbi kadiya ka music ko kafa ana kuluma bakingisa okwogerwako mujikaina man kanibaya iPhone lenda tudde mazima omusajja ono okumanya Bobi Wine ono asuula eddalu kati omusajja we yawulira nti Bobi Wine akutte omwana wa Eddie Muto Dalton nkwagala nnyo muganda wange omusajja we yawulira Jesus Dalton omusajja we yawulira nti Bobi Wine akanaka Bobi Wine mu statement eno sharinga video eno omusajja we yawulira nti obwana bwa Bobi Wine busuubi bu surprises obwana wa Eddie Muto zemu statement eno so sharinga statement eno omusajja we yawulira nti akanaka Bobi Wine buno busuubi buno obuto obumbejja bwafuwa people power ndi bu surprises omwana wa bodyguard wachaliwe Eddie Muto mwara wa Eddie Muto bumukoledde keeki yanyigira osebo omanje yagula iPhone X because dereke bipese ebisatu mujiza mujezo obusimu Malcolm bwakwata Malcolm wali wano ngakatimba bolwatimba ka iPhone kajjewe gulira abana ba Bobi Wine okusurprising abana ba Eddie Muto nakwata kumutete ngamba mukatoda wa Israeli ono musajja storage kakati ndachamumanyi kwa muntu wakugulirira era nina abantu bemmanyi mu muyune bobo gira so kamba buze babe kuliza usizo muwala wetu kubanze nkumanyi olimbanya okuva okwata benzi logamba oje wadde mukazi wo ya benze mazajja gwe yagala amawulire omwana onalimba kagali mukaga ni omusajja onalimba banna nze okuva okwata benzi Nojo wamba mpanikere mbasaji zanziri nano mpanikere naye mbanyi nyini benze logamba mbo mchala kale okumenya no mchala asobola okugumira omusajja nga akola ebintu by'ekifere obira woti omusajja nakola post nenga akolimba takoze ebintu ebyo mbo because to the mother of my kid you loved me when I had nothing so when I have nothing to pay you but I have to give you only this car may Allah see us through until we live to serve grandkids nakamba mukama katonda wa Isiraeli Chino chichi? Someone omukazi najja na comment and thank you my baby. Mwe kumelebe kwa chakulaji. Mugenda kukakasa magambe alternative mwinezi. Musindika leta butwa. Basi checho. Mwaka togenda kumakiriza kuyina aina tabuza video ena na mukazi yeje nateka kwa comment thank you my baby ezo results ngena mwaka gwanga muzangina kola ka research nzema Peter Penge ngina kuno ezo results entufu kuba ye mumanyi kada yagambe kile baso nakataipinga mutaipiringa akataipinga mukapasiri pao nakakuba ekifananyi era kile basoni aina mukwa taliwa mwita kile basoni ali akola obusati zamugambe take away computer out typing math kam science muyaye no sayona panga bana kanyama se what yateke ndi wanataka odika muka tujja kuwakanya nagambo why ataddewo bubiri asinga nagamba kile basoni andiko ya mwe peta bele woniki wali silent najolite na yetu tujja kunonyaleza onsedu era posi najitadde mu achieve eyo posi ajadde msasetaga bugundi bwa mobu TV bwa mubuzu yako muri black mukasa nze mbwagaza zeba Peter Penge ndaba wano ene ya TV yange tokenda kunkola wano sivao nje manya chirunje ekiri wano wanga usijja kuzuma wangu ofumdala wano eni biasi najigamba buli interview milioni 8 10 sida mu back clip yonna nija muchiwe
omwana wa Eddie Mutwe bamukolera ka birthday nagamba agenda kutamba uli nateka iPhone omwana wakoze birthday atamulika Eddie Mutwe bana yo musajja kati Bobi Wine akulema toze omwana wa Eddie Mutwe bakoze kumwana wa Ashback kampyo noji hingire bwotyo kati yatinde bagala kuddamu kuwulira dda kukinja bayita Buju Banton kati yakyaye Buju Banton era mumuwulire kwati biro banja mutabuze video twetaaga cheers 15 wakwaga nga muzangu wagala nnyo tamuza video mirundi 5 nga yakanega ddako ngenda kuba wa state bejagenda okuddamu okukola ku mawulire mugimanyi agenda ku mawulire agambe agenda kujja kifaananyi kya Buju Banton ne Bobi Wine agambe nti njagala Bobi Wine President Museveni nti asobodde okuyimba kokko ne idol wange what me right eyo ekifaananyi kya Buju Banton ekyo ne Bobi Wine agenda kukijja ku debate ye mumulinde kagambe nti njagala Bobi Wine yeebaze President Museveni kwa President Museveni yakubidde Buju Banton essimu amayimba kokko ne Bobi Wine ate kamba sese mmanyi waki enyale mu kampeza sise mmanyi waki enyale mu kampeza sise bangu mugende mulabe ka video ka King Michael bayisa ebintu biraba bulala mugende mulabe ka video ka King Michael ke yakoze King Michael yagenze n'agamba nti yensonga lwaki abayimbi otaba ku TV nga twogera ebintu betategeera yabadde akuba bebe kuba mukimanyi bulungi bebe tuzabya muko bali mu kkubo lya Michael bambi obutamuwa ka sente kati Michael ngenda kuwa device yange bweti muganda wange zoli muganda wange Michael sikulinako buzibu Michael yakuba muko ejo vyaganda togenda mukavera Mickey Bricks gwe Michael oli muganda wange ngenda kuwa advice eno wakuba buli presenter bisiro vaza nagamba zemba kuba Uganda badagala soka sira bakuba dempya bawanti bulu inova mukubu bomolonye industry tumagala kwogera mazima lakwate mwagala kukiza amazima nzo okuzanya olimba bebe kulazanya luyimba lwa Biniganda. How can you play baby cool songs otazanya luyimba lwa Biniganda? Mwana bebe atya nnyo kati yalaba nga Bobi Wine kigaja adda ku Eddie Mutwe kati akana Eddie Mutwe bakakolera birthday nadduka magogula iPhone nene mujja kuba muwulira iPhone tatinajisasula kwanze mumanyi kati mumanyi wakyagala King Saha chuchi tofuami King Saha yayimbira bebe kule ekiwatuli naka no musasula ile King Saha ngayo yogera King Saha yakube simu musajja nagamba bebe kune yekyanga mule nawo obanja nnyo ye bwacho je mizenje kusende muzimu era nze nkimanyi iPhone yetu tugenda kujinonyereza ko duka akide wajigulamu neri sito ogituwe kwanze nkimanyi watya nnyo era mujja kuba muwulira kukyogamba omusajja ayinza ogula iPhone yakakadde nga ate ngweze yakoleramu video bazibanja mitwala abiri atazisasula wa bloko yo wa installments ebintu ebyo ndabya bijja mu blocking waliwo amugamba nina kino era iPhone enzo kwesanga just yali yakubeera bubezi just awo iPhone era nga muwala we biyeta ngina mutaddeko ko abantu abagenda okumulingiriza tulaba iPhone eyagire ekimayita girina tajirina taibe ko tasobola kuona nakakaddemba wa muwala we simu tasobola nze mumanyi nze kwamba sasa ngo mkulembeze yapa zigula mu tairo neka kumanya mugamba sene yange zirira nangaba linda ko namyo najisibe tairo oyagala je wanonge nyumba etonyoga mu swaze ngamba nyina lichali anja kunza sura myaka jita tanzi la kuzembuze box ya tairo zai zigula mu box za tairo teri kyawagala bubinyo ngaba kigu seta gendera kumanya muntu yezimba zishakola seta gami kwano jezimba njagala mikwano jezimba dda nembo oli mu process yezimba zinga duchaliwa kuki nina abana ogeno zisobwa kati nekwata ku kyagulanye serefuna abasingwagala nnyo bonna basupa charge abo uyo uliriza oyo musajja malino soko kuteeka mu sponsored by Kitumbu oyo iPhone yali ya kamera iPhone ya Doni Nasa yagimuwa bamukube emitwalo egiwera 5 bagula award bagalacho bamubba
Bakadasha bamubba. Sina interview seneta agawa mwe. Ojo njiba mukulu balamu. Manyi ko oliaga na manyi manji nnyo. Sibacha mugenda gakolera. Era nja kukubira simu mu inbox. Amanyi manji nnyo ganti manyi ojja gakolera balamu. Era nja kukonda ko mu inbox. Waga amanyi agange manji nnyo gali constant ever stable. Nemutabali wange yavuze emyaka 3 tugenda mugulya akamotoka nkolera challenge ngenda gera ali mutabali wange mugulya akamotoka buno Toyota yavuze emyaka 6 mu muto basi de na jigula akamotoka ke nkatwale ngatekeyo gwe omwana wo iPhone zo ekamugulire emmotoka myaka 6 azanyire muli nenga nize ensense obize Benz je twawanika liridda ma. Niko na dizidi ngana. Bana ke mwenamba video uzasiya ze 15. Esobolo ziwe za manyi babiba po atuna manji. Tebalina kweri jaguno mwaka. Bakomerera mpaka tunalonda nga sissa mukono. Ochombala yirira bakomerera tibedi amanyi basajja bagambe manje. Myaka munana. Uli kujitimba kuna manyi manje. Njanga msabola kanga. Nzane wo budde. Mengo nokola video buli kaza ku kibedi ticho tugamba. You run out of ideas. Amani okozesa manje ni what timing mwa time. Banange netaga serious 10 mega. Nyige mirundi 10 teri agenda kuozesa. Gwega kubera munseno nga serebwa postinga motoka nga siyo mukazi ne baza. Ate ne badda mu kisenge namugamba ate wajinsubiza ate bikoze bicha kati wakitojimpa ate tilindako watufune ratings mu 7 wali bikoze bicha ate nyiku. Nga tate ode comment mu motoka nga siyo yalite. Kamo kana kamusenda kali yao kamyofu. Kamutabani wan kali yao. Ravi vano ngina kaba twala ko kali wano mu parking myaka 6. Mo kabona obutono. Abero mu baleme mujoga abana abawarabu. Vile twalifuna. Sesola gulia manange iPhone kuba wano zabwe. Bana bazanyisa game nakuba bimanyi babita simanyi sibala ba Simpson. Bukatuni baita simanyi bu Simpson. Netaga chia ze 15 abasajja mu bagamba amanyi manje agali wano bana manyi manje nnyo temujja kugasobola bannange just kunyigambunyisi kakamula linga kantu kafuna mu budde kati bebe kulya zyo posizo nazo neze bebe kulya zyo posizo neza bujo bato nazi sango kati aida wa mujaye Olabange ya Imerestani. Gwe. Bebe kurusewa. Aide wa mchaye olabange ya Imerestani. Aide wa mchaye. Waja kubera wakasera kujja okutambula ogende wa bebe wa Bobi Wine muganda wange bebe kulu nkuwoninga. Ofukamira ku mavivigo ogambe muganda wange ondeze emyaka gyonna. Ono Bobi Wine ajona abakazi abavaamu nabane basoka bafina masanyalaza China nabana oyo. Muneba mzade ku committee yimbira mu 7 nabana zikulye no mu mbina. Bobi Wine asoboka. Tulya gundi yo. Yotabana okambufina masanyalaza nabana zimulye no before natenda kolola nkolole. Muno ya tunuli abantu. Tunuli abantu babya nabo semwe mu gundi ya mu 7. Bo tunulire go balabi. Bobi Wine abakoseza buli kyemu tasobola zukusiza buli musu. Buli musugo naguzukusi nganda wangu kutuli abantu boba nabo waje siba wini nwanje abasagala why waje siba wini nwanje mbufina masanyalaze muno obukokolo tabeje miza tugamba abafina masanyalaze yobe daga kuba mu ano mu abafina masanyalaze mukube mu Agenda kwa video agambe mkulembeze gwanga nti no this boy is inciting violence. Are you inciting violence?
Nzema iwake to sensitize people babuli abazibadi Kyagulanyi atambula. Era Kyagulanyi atambula. In real life atambula. Nemuyinza kutujja kumulamwa. Obudde buweddeyo. Gwenda ku kitumbu wawe kama gwenda ku kimu. Byonna abiri asobola okukuba akafaali nabaddeko wali muserino. Totalina kyongamba lasita kale mwana gwabakakatya. Wanswaza nnyo nebyokola nondaba ng'onswaziza nnyo lasita. Totalina kyongamba. Wambikinga nga apu nga nkuba Bobi Wine emyaka nga 16 obadde ompe ombikinga apu nga nkukubira omulabe ne kati nange essaawa Bobi Wine anteeko olwendo lw'otuzi nkutwalemu ekirinnya mutika mundu sabasaba oti training ekwefuukira sitani gwe nsinza omumanye gwe ngewangamba ngajja kukokoze kasufu kananga bwekolera mananga vaye mamu yawo ngafuna esimu okuva eri ewamwe magere gazingamba nti muganda yenga nkabalagavu nemba siwo zebikuwa omuliro mulina ogubalansinga at some point omuliro tulina ogubalansinga there will never be any mighty peng nange neta nga ogamba nti okuba butyone Msabula. Emundu sabasaba okikola ki? Etera nekwefuukira. Abakazi bemulina nti fina amasanyalaze n'abaana agenda kukolola nkolole. Ono yalina kyayinza otugamba. Yali awo abuna fina gyezaleeta siri agenda muzinako bbaawe. Oyo atubuulira kyoyo. Ajja kudda ku bino bisekandi bagenda okuzina amazina gaabwe bino busimanya kawansi bagende bamuteekemuko ka session nti oyo mumpitire. Bamutwale bamuzinire mu biyungu. Sekandi asobola okugenda muloogi bamukuba ekifaananyi era agenda bugenzi mu bazimba ennyumba ine ennyumba ziri ziti nnene be babbeesereza gavumenti. Era fina amasannyalaze ojja kuba bali awo bakututte mu kiggaraji ne booleza engoye za sekandi. Sekandi ayinza okutwala muloogi gwe fina amasannyalaze ejja kuzinira mu ggaraji. Tosona kuzira omusajja asola oyo kati sekandi agenda kubeera ogenda kudda kuweera akasente emitwalo nga gumu ogwa dola gamba omukwatirire mu mabeere. Yo nayo struggle. Twava tuli mu struggle. Nobulira obuvubukavubuka buli eyo bwekyanga bwagala todeza mu 7. Ekiro kino nkiruddemu manyi kyemwagala ekyo si kyangu. Namwegendereze mwebwereremu. Nzimanyi ndabira bala. Mwebwereremu. Mali nange mbasa mutambuliza video yange naweze shares 15 kuno tukolere kuli koledi. Shares 15. Tusobola zifuna. Nzenze kago mwasigaza baba limba. Nzenze kamwe kwa ganga amuza Fred Lumbuye. Ashibaka kato wakenza. Abala siba mani mkulu gasumba bebe mwasigaza basitwago. Abala siba mani. Tulinze mbaga seba jukusondere sebo weso mukazi wekitibwa. Tulinze mbaga sebo enemenye ebitooke. Tukulinza sebo azo mwese ekitibwa. Neze ndaba akunkumuse. Nze ndaba akunkumuse. Bano muzadde mu bangi rasita. Jaga bwikola embaga ndikuleka. Kola embaga nkuleka. Nkutime batasobola. Chiringa wogamba omusamuze wako gamba tugendo lete linyo lya gonya bakutumye kufa. Kali gwe mutume embaga. Why? Spice dana ali ndeko zine songa nkulu nnyo. Bajja mwogera kwa nikati. Spice dana ja kumwogerwa kwa nikati. Big up Natalia Ozi. Neza hala toto. Spice dana bajja mwogera kwa anikati. Chiwa nnyo.
Sabi kaumaliza kugamba ndi basi sente zange. Wana kwa video hii live. Bajua kumanya ndi sente zange nzeta. Kojo mkazi mwagala nnyo. Kashumba yasinga. Semu nyampi. Andi bwebuzibe tulina mu struggle. Bwebuzibe tulina mu struggle simu nyampi. Kashumba alikiriya. Bana gembega ide mwina abade ku video yange no bachajira. Cheringe mirundi 10 ngole record ya shares 15. Awulire. Akafune akafuna. Twagala video zino. Twagala video zino zitambule nnyo kusinga music we. Bajja musomako ku byapa. Gwe abaliddawo bali musomako. Abaliddawo bali musomako. Abaliddawo bali musomako. Yaka kamere cyane. Kakampo. Mwe. Kaka mere cyali yo kakampo. Najya uliranga. Denga sibai kaliro kali mu people power. Fabio sinanga bava mu naku. Sagirinya akabi. Ogambe liwede. Nomani wakabi. Toni bahati hapa sente. Napo ba milioni ya milioni bashi. Nenzi kwatera nenzi wereza bamasikini. Mwengo ya milioni yeji ba milioni ya milioni bahati nenzi wereza nemba wa nenzi wa masikini. Ali wanasabilizana ibo tuingia tugula amata muzungu. Milioni moja sikendo kama mafuta kemuga ngenda wali kulaba abana bayinkusoma. Milioni mwinga seshi. Ekola amakulu ku bantu abamwe abagula za iPhone. Zaivu yange expenditure manyi. Bana gembega ide mwena mutambulize ka video kano. Omanyi kisinga okunsanyusa baganda bange mwena ate nekira banage nsaba unity. Tuve kati mbyo kuda ku basajja iso ketu baveeko nsaba unity. Baganda bange mujja mu bungi. Chagula nyabera naka video kakoze mu katambuze. Zake Joero Senyonyi abantu bona ba activist muwagire. Mutambuze information kuba government ka se blocking information tewabira ku kyebayita awareness. Mukama tuwede social media ne chat yakuloza chagula nyasiba charginga akasimuke. Bwe bamugali ya mu motoka nateka live banangi basaji sobisi kali bali wano batusazeko mutuyambe social media zibudda abantu amaso. Wane obatulembesa wano tuwede. Wane batulemesa wano tuwede. Gumanyi wachibwe bwana charging anye sima tamane power bank. Buli wasange sasa ngagenda live. Bwe live mulaba babano basibe wano ezibula amaso azibula abantu amaso. Bali ndambu mu NBS bwakugulawo ni bubukedde bikoze bitya. Bwe ni wabakulinda bukedde sigate bamutemula. Nesoka natulaga no tino mulambe buli matiga. Sovola basiba baganda banje nyiga shares emirundi 10 teri agenda kusiba. Nzokuoza kuba kwange. Wala wagenda kugamba ati no video kola chikuwoloyo. Biebyo. Moyo kwa ganga musaba akola video nga muyika. Temulina kubira ku video zange zokkawe mutimu bungi muwagira abaana aba moyo kwa ganga musaba lumbuye. Mujje wowe baba yita ne mugere muuliza information zipa twetaga tusigaze emyezi mitono unity. Segirinya bwagikola mudduke. Gashumba mubereyo mubungi ngawe muzze. Bine mtusibya kuya no gamba muzinga gawaze ndikawenja ze bambita penge ze singa aba no. Bolaba omuntu with the right course dukula be. Sabisa giye gitambuze. Sisara kubera bese wano tize penge. No, zinabira bana badabiro bicyali makuru. Wenda bo mwana asobola okuweleza enkira nze ndi busy nonya kyeyo. Mugende muwulirize. Bwabana information entuufu mutambuze. Ndiri kubira kunyuka bino bintu. Niza bulinzi butwa abana mudduke amuza akoze video mu mutambuze. Lumbu yakoze video mutambuze. Segirinya mutambuze. Twetaga yuni kutusigaze emyezi mitono. Tulina ko yawula mtu twata okuntu gaffe ku internet kunonga kukwa. Ngalewo bagala kugulirira abantu bali ku internet basobola balina okugulirira abafani ate nga bebasinga obungi bana bawa sente mmeka. Kuba ne mu bafani mulimu abayiga betukola. Mala bapenge takozenga video nga yejja kujja ka video ka yogire bya yogire. Kachiba tegeza ti government esigalidde kugula abafani ne basobola bali bameka.
Kino mulatanga okukitima namuga mutambuza video zaffe kijja kubanga kikyali kuffe kiri ku bantu. Nga tolina kweralikira ndi bagenda kugula penge balina kweralikira bastopinga abatyamu abatambuza information baleme ku stoppinga nza akola bwenti oba amuzo oba balumbuye no bastopinge mwe abatambuza information kwa mwe mugitambuza ekitasobokerako ddala. Kyagulanyi bwagikola mugiduse temukiza mukulembeze waffe nawula mukulembeze waffe linga yewe bambi ali mugamba share this video bwebweni nga yegayirira mu motoka bambi amusibiddeyo share this video no tomukiza kwegayirira mutambuze nti bagala kumukuba kijja kutuuka ekiseera nga tekiri kuffe babukola kiri kummwe baba stoppinze bacha kinaba tekijja kuba kijja kuba tekyasoboka basi baza bacho bus stopping. English please penga from Arua berayo. Sije twafira omuvuzi waffe w'emmotoka yali avuga Kyagulanyi. Mwe twabakolimira. Kuda muna kumbulyo from Arua. Wafira driver wafika uma bereyo. Amuvuga mu centro ngate bannamukuba masasi. Namwe twabalekera ekikolimu. From Arua. What were you doing? Mwakola kicho mwakola okutaasa obulamu bwa Kyagulanyi waffe ne driver waffe kaume yafa. Yeah. Oh, very. Sina buzibu. Nonyogeza luzungu lasaka uma. Chia the information za sina buzibu. Wana omusajja amuyita Uganet Riboti. Uyo muganda wange bamuyita Cyrus. Omukongozi. Cyrus ali mmalu mu muganda wange. Omukongozi Cyrus gwe nalagekuja kati kwebagenda ka Uganet Roboti. Ne wakola mu video ngobo nga mutambuza information. Is this not about being selfish? I'm not selfish. But when I come in party, akumanze singa ze munegeza n'okunegereza baganda ba. Nze musajja wadde buli muntu ono platform ne bannefuulira. Kubanza sikirinako obuzibu kusika muntu ku mukono mugamba nti oyo muwagiza sirina kizibu kyonna gamba muntu muwagira. Abantu balina just selfish motions intentions zawe batuukeyo gye mbatuusiza. Then they want to stab me in the back. Zenera unya bafune moja. Kubanze wajja obunda nguyagala nkuyambe. Nenkulaga abantu nenkusomesa nenkuyigiriza. Nenkulaga abantu. Kubanze manyi bafani bayizo okukwagala kuba nti ndo bakulabe ne penga. Ne bakuwagala nawe lotandika ekintu kyo. Kale te ukyotuukeyo. Nondabanga atenze omukyamu. Nenze nakigambe kito kijja kunstopinga kuwamba abantu mubawagire muwagire buli mwana. Muwagire buli gola bamuwagire. Buli gola bw'omuti Allah jattu jajingireyo wagira buli gola banga talina intentions za kustabinga munne. Emyoyo emirufu ejo zingana naye nze tewali muntu gwe sikuteeko and I have no problem. Baba bachajja manyi waliwo bajja kweta character yange bajiyumunguze mba kwate yaabwe anya kuba sikyali mawulire anymore. Maybe nya kubeera legend bojiwa ata abaana ababibajja bino biringa mupiira gwa musikisawe balunado bafa. I know time will come nga sikyabisobola bino ebintu yasi ni mu family zange twagamba myaka 10 nabeeranga ku internet sisobola era nja kuba nabidduka mudda nawe ojja kubeera wera abaana bakola ebintu byabwe so jova maze siba ngamba muwagire tekirina okoleza akasubbawo akanenda okoleza kanenda tekirina buzibu tekijjawo okuba nti eno nkando nfu tulina okukoleza ffe n'obusubwawo abannaffe tubeereko soba nsiba mbegerya mutambuze message zino mutambuze bwe mulaba omulala akakoze mumuwagire bwe mulaba mugende Sirinaako bino mbusa kuyosanga abantu bamuwongo bunafuna miyomi bebatandika okuleeta mwezi endowooza zaabwe ez'ekiyungwe nenze bwe kuba nti kuwagira kulaga abantu sikirinaako buzibu. I've always supported anyone. Mbagala nnyo mwenna baganda bange ku ntobo y'omutima gwange mwenna abannayuganda bawagira penge abawagira enkulaakulana abawagira Kyagulanyi abawagira abaana bakola mu video bwempawalinga abasomi ba Fahadi olwo Fahadi bempulira Canada abavubuka nabo b'amaanyi mukiwagire mupushinga information twetaaga just unity meka tuyine mezi tusigaza mitono unity. When we come up with a big force, utuje ne force ez'amaanyi bwezi tujja kufa ku wetutuuka. Nze mbagambi no negwe tebereza mtu ina abantu kati tugambe lesse tulina ndabaka abantu 15. 15 ebe singa buli muntu anyize emirundi 5. Information ene yinza tuukawa. Information yinza kutuukawo eno. Ninga option weri siwe gamba nti video genda kujetike kumenye just kunyiga just kapesa mti no can okola ebyala just take seconds seconds no genda tabala genda kusasuza sente tabala genda kukola ki no genda mulika abantu 15. Imagine singa mu adebuli omanyi zeke emirundi 5 kwa abantu zibira gundi mmeka information ebe eri buli wamu no gende wamu egwaganga Hamza no gende wa Basegirinya no gende wa Boduwai no gende wa Joel Senyo no gende wa tugambe Segona ngokola the same thing.
Kibeera ky'amaanyi nnyo. Nange baganda bange mbagala nnyo. Nsigadde penge. Mutambulize video eno egerenge muni amawanga. Mukama jabba kyonna kye musinga okubanga mwagala mwenna. Haleluya. Mukama abagala nnyo bannange.